kubanga kwagala kintu muntu nga bw'onoobeera ne ofiisi yo n'ogamba n'osalawo okuteekamu ekintu ky'oyagala nga bw'onookwata ekintu kyonna oba kifaananyi kya muntu yenna nga mentawo muntu yenna yenna ku mentalinga mu bulamu bwo n'osalawo oteeke ekifaananyi kyo oba mu ofiisi yo bintu ng'ebyo nze ekintu kye ndaba nga nze omuntu ntunuulira muntu wajyantwala ate n'ekirala situnuulira muntu kyazimba ku kiyiwa wabula ntunuulira butya bwe tuba tukwataganizza wamu tusobola tutya okuzimba okutuuka waggulu ekyo kyekintu kye ntunuulira otukwata okwata emiliyoni bbiri n'oteekamu n'okwata esatu n'oteekamu ate n'okwata pikipiki yokka yokka ogiraba eri waffe emiliyoni zikumi n'ogiteekawo n'otuokwata ebintu tosobola kubala sente z'oteeka mu kintu kuba buli lunaku oluyitawo oyongera kuteekamu ennyonyi eno ekirowoozo kyaffe okusookera ddala twagijja ku nnyonyi eyagwa emitiyana ekiseera ekyo omujjukira ennyonyi weyagwera emitiyana abantu bangi bajja olaba ennyonyi abasinga bazira mu bbanga tebazituukangako tebazirabangako so twalabanga it was a crowd pulling attention era twamugamba naffe nti ennyonyi eno tugenda gikozesa mu campaigns nga egenda ogaba flyers egenda ogaba posters n'okugikozesa mobilation wanaaba ali erina okuba nga weeri